singo omunyampi wa South Africa. Omunyampi oyo nase ne mwogera ke gulo. Jebuvudde ko ya postinga nalaga nti passport za lumbuye nti yali ayina etuufu. Neto sirika. Omunyampi wa South Africa oyo natakomoko. Nafayo ye mwenyini nagamba nkunyinji muwata mufere. Mwaya chokendo omunyampi wa South Africa. Nagamba muwadabadali mbaba ntukubiaru mbuye. Mwaya gambia. Ero omunyampi wa South Africa. Nagamba antipato bona wali mutiru bali mba. Nagamba yama nyiru mbuye wali. Omusajja ono omunyampi wa South Africa. Yakubuza musajja gwe. Igwe. Panabana bamba kajamu struggle. Petwari wonga tutandika. Erechari ya South Africa. Omugensi suna golova. Nase ya musomera ne sare kamocha. Erase ya MC kumukolo kwenga tumuzika. Narini touch naba ntume South Africa. Omusajono butaswala. Iagula kofini kumuhamedi mutupi. Hilo bulo. Nga suna golova. Alimu mochale. Yaga ya mpimieta. Nareta kofini. Najiteka wo. Nagamba bazike suna. Omusajono. Wapanyote saizi ya suna golova. Nga tewalimu lukwe. Echo kubiri. Omanyimu webantu mwetu ino babu ulira. Tetuli mukatemba. Obwana wa suna goloba tuadayo kusaba ne pamu kayaga. Ngabubu wakubuka haba. Omusajono weyatuke South Africa. Yeita munyaluanda. Yeita munyaluanda oyo munyampi we South Africa. Yagamba ye munyaluanda. Era nakakundi kabera nako. Nibamu gambo oyo munyaluanda weyo. Era taina ngerija sobola kuva South Africa. Omusajoyo. Tumubuse bibuso bino wa manga. Mama oya fa. Kale singali oyina sente lwaki twabuka noko mawe Uganda. Tosobola kusomoka South Africa. Okola mulimo chi. Ikwafaya kuba nkunyinji muwada. Eyasituka nagende take. Gorachi togenda ngako take. Era njagala kutegeza musajja gwe. President Robert Chagulanye Sentamu. Ngatani nagenda South Africa. Wawe njini. Waliomu kuba. Waliomu kuba kula hivu. Elano tuke chisera. Ngokuba ne sekulitari yeti. Eni upingo jikuba. Oramba babaso nyi. Mwara yaye. Aba fere. Oramu yaye mwa mwe. Novayo. Ngoteke the president aja South Africa. Niweleta nosi na masina gechi logo. Ngoringo mularu. Mwagira bino. Mwasini kiliza. Nengamba banuba kulira wa. Era president. Toloza antio kwa kerako. Yayakana abantu abeisa webatu. Abanyo sigala kuzira hivu. Tabakana. Mwamuwa mutastu wago. Guna mulembe. Tekuwa gira bantu kunywa sigala. Era kwe. Toloza antio kato ina information. Nikyo wabana Uganda. Toroza, inti NUP, obato jikatako kujako jisula mutaka. Ebi tetei, muno mulembe. Mwabango olimu kulembe, seno vaino yamba lechi tetei. Nosi na amazina, omanya waya toina. Omanya bino sibia komedi. Aba na Uganda, sibia komedi. Aba tumumagambe batu obakamba. Zababa yaya sibe guya. Nze katongo le Julius Mumira Nsanabu. No mutunuri na ukufa kuchikere paka wansi. Nga, fesi ye, endabika ye, erikabi mogolo. Abo beba pi, aba fere, aberi mbise mu NUP. Gwalozalachi wabalo ndo mkule mbese South Africa toliko. Oba NUP. E South Africa omaseo bangaji. Omaseo bangaji. Oloso kule na chajari, pacheja imbu maali tebategera. Eko fira yonu achiteriko kano. Nenga basi tunde South Africa. Eko fira yonu achiteriko paji ya people power. All of you, we know you.
era kwe come back toya kala gako lumbu ye mubula mubu nega lumbu ye tujukira bulungi ye yakuwa following ne wakola statement inse esi aliye manyi aliye kumanyide wa okuja ko kutaba no kuwa abantu obutwa lumbu ye kuchisajja kwa kumanyori chibi era wetaga kuchaibo lumba kunyinji muwada ikwa wenyini wafayo lumbu ye yali aina baadimini kupejie bana pejie bana baalbe yali aina kupejie ikwe nga kwesize omusajja nga kutumira ne mistari nga batumira lumbu ye nga yokera na wamanyi oli kuchitufu ne mission byo nabye wakola ne byola sensi bila kantu obadde mabeka mukuambiwa kwa lumbu ye emabeka wasirikako nga betuogera betukuba abali mu kintu kya lumbu ye gwovayo wana bwanyi wana mwa madisereko notuke kisera nga we wandikire bibalwa ne bannamajebo bokolera musimanya ya wandise nobika lumbu ye ngolosa bannayuganda tebagenda mubanja era okomesa we kibosi lumbu ye taliyo lumbu ye yafa byogamba abantu gwe kimanyi oyagala afe netajja kufa era tukumanyi gwe mission esazo nomanya lumbu ye wali obakuwa sente nogenda n'omutta n'omutta batusirika nga basuna goloba babatabwe batyo mbwayo tetujja mwogera ko situagejja kufa babadde otuba batusinga obukulu ne gwe bakola gwa kwambala biteteyi gwe mbulira gwali eyo awosa katongole amulumbi okwambala ebiteteyi kugattako oba kwonoona okunywera sigala ku live kugattako oba kwonoona era mwekenderese mu aba NUP ono musajja aluwa bulango kati kye bakola bamuwa sente tumbisa video bakuba waliwo akalango nga akoleza sigala ne bazaako ka video ka Bobi Wine eyo mission ya kwonoona NUP kulakati bayaye banyiba sigala era mwetunulira mu video kati obutambula bala bakoleza sigala na ye tukeso tunda Mario ngo akakula ekikula rujiga kyakoleza sigala baherit tugenda papa wa papa bamatiza tutya muna Uganda omwana wa wagira NUP ngalaba akatambi akatambula mukolezi wa sigala nga bakamba bagenda koberera tugamba oyo omusajja we South Africa omusayi ogumuliko ogwabanna Uganda tokubale South Africa omusajja oyo mubi is dangerous esawa zino yakwataganye n'akabinja bali betwale mese mitwalo musanvu eja dola okuli omumpembe Pastor Sempebwa awe USA omumpembe omulala ye Alex ne bamuwa sente atandika okuba oyo musajja tumugamba sebo feto tuli mu bino nti Bobi Wine teyansikira konga gwe boyogera nti teyansikirako Bobi Wine teyampostinga tugamba bino bye tuli mu byaddala lumbu ye temumwagala ge mazima bamukwebusabusa tukubanja obulamu wa Suna Koloba. Suna Koloba wakimanya n'ebyaliwo. Gwa olaba mwada apostize fake signatures. Gwa bireta mwilabe no yeri ku passport. Obute bw'omala. Gwe kisajja gwe kitasenyama nnyo. Ngo postinga fake signatures. Lwaki togende take n'obanja Fred. Mubanga ogambo ina sente. Lwaki tosituka n'ogende take n'obanja lumbu ye. Lwaki oyina sente oli w'amaanyi oyogera n'abanene kale okamba muwatta byayogera si bituufu gende take naye tosimu tosukawo obeera kasimu n'oganira ensi n'okyereka abo bokyereka abagenda kutoyisa enkoma be bagenda okujjako Museveni abo bokyereka abagenda kutoyisa enkoma be bafudde Bobi Wine kyali abo wajereka abagenda kutoyisa enkoma be bagenda okwekalakasa Museveni agende gwolyeri ye walonda